Ekirime kya avocado ekya Hass kyatunzi nnyo naddala mu mawanga agazze gakula nga kino eggwanga lya Kenya lye kiyimiriddeko nga ne wano mu Uganda abalimi batono nnyo abakyettanidde okukirima aba Agrofarm Uganda basisinkanye abalimi okuva mu bitundu by'eggwanga eby'enjawulo empigi okubabangula kulima ebirime ebiyinza okubajja mu bwavu. Agnes Mbabazi ng'ono ye ssenkulu wa Agrifarm Uganda abangudde abalimi balime ebirime ebyo eby'ettunzi omuli avocado wa Hass wetunzi wano mugwanga ne bweru walyo bibi cyagambye wano okwota no tenya zema gambye tulazi pH bora anga ogera kuri me wantu bali wandu nyunyu bali bane kubitoke soko tegemu katugabe ambi mumenye kunacho line eh agunacho line cheche chimsa chitutekamu ne changu sa pH eno ebera zina range 5.5 to 7.5 pH yaliko minister mbwaka wakabwa Buganda OHT wa masagazi masaz alazo wetavu wa government wa mune bitongole byenjawulo okuvaayo okwongera nsimbi mu balimi mu ggwanga kikiseera kuba anti naffe mbwaka baka tulina abalimi abagenda okutuyamba okuyamba ku bantu baffe abali mu byalo okulema ngeri ki gye basobola okusimbamu ebintu bino basobola batya okulondoba omuti guvakedo omulungi bagenda kugusimba wa bagenda gulabira batya government bwineyi manya obukuru bwa avocado negenda negula nemuleta mu nasale beds ngabe tulira mu bulimiro obwo ubera mu bitundu byaffe ensimbi zijja kendera ombako mchalo wa district yempi jitedi namboze akakasiza nga bwagenda okufuba okulaba nga abunyisa omusomo guno ne mu bitundu kyatwala okulaba nga bejja mu bwavu kitweka kasanti akatale tukalina kitweka kasanti abantu bakisobola ateera bwebanyonyodde wano nga ndi mweno training ettaka lye tulina nga tulina deni lingi nnyo esobola okwakomadeti nga kupaketa nga omukulembeze ate omukyala neekakasa nnyo nti mu bulimi mwe tuyinza okutandikira kozi land ate n'abantu abasinga obungi nga bali unemployed abalimi ab'enjawulo nga bakulembeddwamu amyuka ssentebe wa NRM mu Buganda Godfrey Kiwanda Subi baaniriza omusomo guno onye ebirime ebirimirwa awatono naye ng'ate ofuna kinene ekirime kino eky'ovakedo gwe bayita Hass kye kimu ku birime omuntu w'asobola okulimira nga watono se eka emu ate n'afunamu kinene kuba bagamba nti oba olabiridde bulungi eka obeera osobola okufuna tani musanvu nga buli tani eri ku kadde nga busatu n'ekitundu Karona Kibule yabadde okola Delta TV amasukulumu.